Kyonna ekyatuuse ku jeno Museveni buli lukya abaana ba Nuupu baleeta ebipya ne bwino era kankulekere ASP asiimwe omwewulirireko. Ekyala Museveni mulwadde yalumbirwa ekirwadde naye ekirwadde ekisinga omukola obubi ekyeyongedde kupama mu mpale. Ennaku ezo lwali lwakumeka olunyala yayambadde ekipale kya kaki yakipamira yapama mu bipale ne bimusobera ne bamusitula ne bamujja njagala Museveni wegaana ntandika okusoma amannya g'abantu abaakusitula. Era taba kubeera omwana njagala okwebaza omwana wa SFC njagala okwebaza omwana wa SFC bamwogera amannya ni lwaki simwogera amannya bamuyita Amos. Amos webali nnyo okuya Museveni yapama mu mpale kipale kya kakikaki bwe kiti kyonna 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 yakinyera yakyonoonamu yakyonoonamu ne bamuggyawo ne bamutwala okumwoza. Museveni takyana babayoza mwoze empale yo ne baginaaza byebyo ebisigadde tunaabigenda mu lulala kansoke ngende mu bino.